mawulira agaliwo kakati agatalinda nsobola okuvayo ne nkutegeeza nti nno munnakatemba era nnakinku ng'ono ye Kato Lubwama we tujjidde ku mpewo kati amawulire tegawooma yadde nsobola okuvayo ne nkukakasa nti avudde mu bulamu bw'ensi eno. Musajja mukulu ono nga nsobola okutegeeza nga wabadde kakati gwe njogerako omugenzi wabadde munnabyabufuzi, omuzannyi wa katemba, omuyimbi, omuwandiisi w'ennyimba, kazannyiikirizi oba gw'osobola okuyita comedian, ono yaliko radio presenter, businessman, basebo ne bannyabo we tujjidde ku mpewo kakati ono ze mbuyaga ezikaza engoye. Musajja mukulu ono bambi kakati omugenzi gwe njogerako ngamba Kato Lubwama Paulo. Yazalibwa wali mu mwaka gwa 1997 mu Agosti ng'ennaku z'omwezi 16 era basebo ne bannyabo bwetu we tutuuka mu 1993 n'amaliriza ekibiina ekya primary ku Nabagereka Primary School. Bwato mu 1988 Kato Lubwama n'atuula ebibuuzo bye by'osobola okuyita ebya UCE oba Uganda Certificate of Education ku Old Kampala Secondary School. We tuyingira 1990 mu gumu gw'omulabi waffe naawe atugoberera paka 1992 Kato Lubwama yafuna ky'osobola okuyita Special University Entry Examination Certificate ku Makerere University era basiba ne bannyabo bwatyo n'afuna diploma mu music, dance and drama. Musajja watu wafiridde ono abadde director wa Image Africa okuviira ddala mu mwaka gwa 1999. Era Kato Lubwama yaliko omubaka wa parliamenti wetwogera mu Rubaga South Constituency okuviira ddala mu mwaka gwa 2016 okutuuka mu mwaka gwa 2022 mugumu. Basiba ne bannyabo ono gye buvuddeko yakolako ne TV emanyikiddwa nga B24 TV esangibwa mu Uganda. Mawulire ga nnaku nnyo, mawulire ga kunyolwa kuviirwako omusajja enjasa biggu, omusajja embaggu baggu, omusajja abadde teyerya ntama ng'okuyita mu katemba oba oliawo abadde ayogera ekigambo nga bwe kiri n'asomesa eggwanga abantu ne bamuwuliriramu tukikakasizza oba agatera gamba mbu ono Afudde ky'osobola okuyita ekikutuko oba omutima gulemeredde kubanga ono oteekeddwa okukimanya nti ebbanga n'ebbanga libadde liyiseewo musajja mukulu ng'omutima gumuluma era bambi wuuyo ng'abadde atera n'okulinnya ennyonyi kubanga baavaayo ne bagezaako n'okubanga bamubikako enfunda n'enfunda naye Mukama Katonda n'amuyamba basebo ne bannyabo n'azza bibye. Ono yayimba ku nnyimba we twogera mu kisaawe ky'okuyimba ng'alese abantu we tujjidde ku mpewo nga bali mukaaga kwessa ne mukyala we ani Namuwonge bambi avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kati ensonga bwezo biziri of course fenga w'otumanyi twatuse dda ku ground okwongera okukolera okufefeta okw'omuzinzi era okw'omugundu. Nkolera ekintu kimu subscribe ngo sharing ngo comment ngo gene ku mitimbagano gyonna tukolera okufefeta okw'omuzinzi era okw'omugundu. Yenze Semaganda Moses Soap ku Kampala Media TV yonna gyosinzidde okutugoberera.